kutuukidde olwaleero ng'abantu abasoba mu 20 be baakafiira mu njege eyagudde ekiteezi oluvannyuma lw'entuumu y'akasasiro okubumbulukka n'etta abantu ku lw'omukaaga lwa ssabbiiti ewedde. Kino kyayogeza bangi obwama olw'engeri gye kyaguddewo kyokka nga n'abantu ab'enjawulo bazze balabula abakulira ekitongole ekiddukanya ekibuga ki KCCA nti bwe watabawo kikolebwa obuzibu bwandibalukawo. Wano bannakibiina ki National Economic Empowerment Dialogue oba Niddi Mbufunze mbasaasidde abaafiiriddwako abantu baabwe n'ebintu mu njega eno. Kya nnaku nnyo nti ku mulembe guno gwe tulimu tukyasobola okufuna ebintu ng'ebyo ebyo ebigwawo ne tubiyita ebibamba ebiteewalika. Omwogezi w'ekibiina kino Ssaalongo Moses Matovu agamba nti akadde katuuse gavumenti okusalira amagezi ekizibu kya kasasiro mu bibuga by'eggwanga eby'enjawulo ssaako okumugattako omutindo nga bamukolamu ebintu eby'enjawulo ebyo eby'omugaso. Gavumenti mu bwangu ddala tusaba etandike ku nteekateeka y'okulaba kasasiro ono bwayinza okukolebwamu ebintu ebirala, kubanga tulaba nti ekizibu kino kya kasasiro tekiri Kiteezi, tekiri Kampala, wabula kiri mu bibuga byonna ebyetoolodde eggwanga. Bano wano basabye abakulira eby'ekikugu mu kitongole ki KCCA n'akikulira Dorothy Kisako okulekulira olw'okulagajjalira obulamu bw'abantu. Abakulira KCCA Technical Wing omuli Nankulu ne ba directors abavunaanyizibwa bo basooke bateekewo ebikola wansi batwetondere. Yenkola y'obugunjufu. Mu ngeri y'emu bannakibiina ki Forum for Democratic Change ekiwayi kye Najja Nankumbi nabo basaasidde ab'oluganda lw'abaafiiridde mu njega ya kasasiro mu bitundu by'ekiteezi. Naye tukooye gavumenti okukola nga fire brigade nti yo eyanukula namuliro guzze so si kutangira. So tufenge FDC tulowooza nti twandibadde n'enkola nga gavumenti eba n'enkola eketta obusandalingo obwo bugenda okubaawo ng'obedde gavumenti ebukese era etuwadde ne indicator. Mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire FDC ekolokose ministry y'ebibamba n'ebigwa bitalaze olw'okwesuulirayo ogwa Naggamba wabula ne balinda abantu okumala okufuna obuzibu olwo ne balyoka basitukiramu ng'eyatega ogw'ekyayi. Tufaayo ennyo ku bulamu bw'abantu, tulowooza nti Kiteezi atugudde amaaso era tulowooza nti twandibadde tukola ne ku bintu ebirala te ministry y'ebigwa tebiraze, twagala okugifiiringa nti ekola okusinga okugenda okudduukirira abantu abakoseddwa okusinga obaoliawo okubataasa enjeganga eno okubaawo. Bino we bijjidde nga gavumenti n'ebitongole ebirala ebidduukirize mbikola butasamuka butasa mwoyo okusalira embeera eno amagezi era ereme kuddamu. Dennis Ntege ne Jacqueline Nantale, BBS Terefayina, Gambuuze. Mwili ligambo zegola bayi nsongezo tujja kuzidira oluvanyuma kuba n'ekiwayi kiri ekyekatonga nacho kirina okulabula kwe kikoze eri gavumenti nadala ku nsonga eyo eyakasasiro yabumbulukuse n'atta abantu mu bitundu eby'ekiteezi eyo. Bweteyongera ku polisi erabudde ba mwoyo gwa ggwanga abakwata obutambi nga waliwo omuntu atulugunyizibwa naddala abaana abato ate oluvannyuma ne babussa ku mitimbagano nti ekikolwa kino kyabwe wussa era nabo bajja kukwatibwa. Omwogezi wa polisi mu ggwanga Kituma Rusoke agamba wadde abantu abo bayambako okufuna amawulire ate tekibajjaako musango gw'okulagajjalira obulamu.